Okay, ennaku z'omwezi ziri 13, omwezi gwa 8. Olunaku lwa leero olunaku lwa ssanyu, olunaku lwa njawulo. Era nga nja kusooka njagalize omukyala, mukwano gwaffe omulungi, omukyala Beatrice Nkalubo ne mami. Happy birthday to you, omukyala Beatrice Nkalubo okuva e Hong Kong. Tubagaliza birthday ennungi olunaku lwa leero, gwe ne mami baabazaala ku lunaku lwe lumu. Kyewuunyisa nnyo kubanga maama n'omwana. Bazaliwa ku nakulimu. Happy birthday. Era nga tusaze tugicelebrating onaku lwaleero nga tucelebrating eno mufield emiti yana gye tuze okubanga tukyalirako omukadde Jaria. Yes, at the same time okukyala kwaffe kubadde powered by Jasper Worship Team okuva e Canada. Mikono gyaffe abalungi ababaddengawo naffe batambula naffe mu kubanga tuyamba abantu baffe gye basinzira. Last time wedde tulinako gye twali abantu aba Jasper. Mikono gyaffe aba Jasper Worship Team be batuyamba ku facilitating olugendo olw'eruweru jjajja gwe twakyalirako eruweru eri mujjukira kwa musoke mu birabe kakati ebintu abalaba era abo b'olaba batugambye jjajja nyo kasukaali ali akawunga omulaane we ngujjo ne nguteeka ebweru ate omufaliso gwange gende wansi ngwetaaga kugulu waggulu mukiwulidde jjajja kyagambye ekyotyompya oba ofiirwa nnyo jjajja munanga basabire sa nga bampeera emikisa gyonna muwangaale amina jjajja bwewo twasooka ago era batabani abo b'olaba n'abawala abalungi abo be baŋŋamye mulongo bitwaleyo jjajja afune waasula ogalabe jjajja munnange bebo amina jjajja atwongera obebaza mwena mikono gyaffe gye musinziira mubirabye jjajja oweruweero ne jjajja waffe ennyini ow'emitiyana bannaffe Jasper mwalabika nti mwafesetinga olugendo olwo n'olwaleero tusobodde okuja tutuuse obubaka obwo tubongera obebaza mwena abatambula naffe ne muyamba bannayuganda bano katuuke wa jjajja ate tutuuse obubaka obulala okuba nga twamuleka ebbanga eriyiseeko nga kati yeetaagayo ku byokulya n'ebirala bisobodde okuba nga tumuleeterayoko jjajja asanyusa okusanga oli otya obulamu bulungi jjajja kulya nakunywa kyekibeera ekizibu kyokka ebisigadde bisooka nga bitambula sanyusa okusanga jjajja tubulaŋŋanya ebbanga ligenzegenzeeko ekirungi nsanze okyali mulamu nga abatuuze bakuuma ndowooza abazzukulu baabwe bazzeo ne baŋŋamba nkomewo nkulabeko bazzukulu baabwe babuuzeeko ko obagambe mbalamusiza bakuwulidde era obaka butuuse kale jjajja yuuno jjajja Jaria tumusanze jjajja kangendeko munda tunyumye mu katono nkomyo era nti munkulabeko munango mumanyi we manzize jjajja mbadde nsaba sooka obeeko abantu baffe beebaza abo abantu abawugulira omufaliso guno n'ebyoko ebika bannange awunzi billahi mina shaitani ja bisimilahi mana abantu bange bana bangulira omufaliso esooka nga bampeera emikisa babe bulungi alhamdulillahi rabbil alamina era munga bampeereza emikisa bonna bawangaale alhamdulillahi rabbil alamina jjajja waliwo n'emikono gyaffe babaita Jasper Worship Team Jasper kikatukozesa ekyangu Jasper ebira biyinza okukalubiriza beebazeeko kko ebamu kubatusindisa olunaku lwaleero bamuyita Jasper babaita Jasper aboogere kino jjajja basika jjajja tetukawulidde babaita Jasper Basper mikwano gyaffe mikwano gyo mikwano gyange babaita Jasper kati babuuze ku bubaka mwebale bwanange kale ekigambo kimu kyogere baŋŋambire aba Jasper aba Jasper nga bampeera emikisa nasiimye nnyo buli kimu kyonna kye bankoledde nga bampeera emikisa gyonna amiina kati ajjajja n'ekirala waliwo omu ku bawala abo bazzukulu bo akwagala nnyo bamuyita mukyala Beatrice Nkalubo leero mazaalibwa ge birthday mazaalibwa ge mbadde nsaba ogamwagalize
Mungu amumpere mukisa jona wangare. Okay. Abe burungi nyo. Afune mukisa buri kimuntu nacho muyikire. Bitule sinkaruba. Omwagaliza. Mungu amumpere burungi byerere byonna. Awangare mpaku akaji. Okay. Bitule sobaka buvude wajaja jaria. Obufunye mu full dose ne mami mwaza lwa kunaku lero mu happy birthday. Atujibagaliza era in a special way mwongere ku bangambera ate mpere ba manyi nyo. Okusinga kuna we muri. Kakati jaja. Nasemba okulabika wano. Abantu bano banjagadde okumanya. Jaja okuva lwanda bakunaku olwasooka. Okutuuka olwaleero. Obulamu buli butya. Masibubi. Bwakyukako. Bulungi bambi. Ufuna amaanyi, ufuna otulo n'owebaka n'ozuukuka nga nti amiina. Okay. Embeera yali etya enkadde okigeranya ku y'olwaleero okuva enafuuka mutabani wo? Kati nnungi. Omwana tazaalika. Alhamdulillah. Okay. Mungu abampeere emikisa gyonna muwangaale bataata. Nabazzukulu abo bakuyambidde ddala omulimu. Bampa obubaka ne mbutuusa wano mpola mpola. Alhamdulillah rabbi alamin. Mwana wange wabala okumanya. Njajaja. Wabala okumanyira ddala. Njajaja. Njajaja mpola mpola tujja kuba tubeerawo mu mbeera nga bw'eri. Kakati jajja. Abantu bwe bakoze olunyo beebaza. Era nkomyo mbeeko ne byankuleeterayo ebirala. Bibampadde. Sawa nzaha ne mbikuleetere. Chere, sukari, sabuni, mgati, yokunywa, yokuwebika, babi mpeleza wale bangamba, bikutukeko. Era, osoku kusumula kono soka nurabako. Hala bangamba, ojia kuwebika. Olaba? Ebintu byokuddamu okusula ng'empewo kufuuwa. Tebiri ibyo, ibyo biwedde. Tebiri ibyo biwedde. Byebyo. Olaba? Banange. Jaja, bazzukulu baabo. Byebabikoze. So bo nebalizaako ko. Banange alhamdulillahi rabbil alamina. Taata banange mwena Mungu abampeere emikisa. Bazzukulu bange mwena Mungu abampeere emikisa muwangaale. Mpakasa ate mufune ku ssente mpitirivu. Mbe burungi. Burungi mufune. Mpozi jaja. Wali watugamba wapasa iji kitundu ki? Abantu bajjukizeemu. Kizoba. Kizoba. Lwentuba. Aha, lwentuba. Kizoba. Kiba kitundu kyeyo. Busenye eyo. Aha. Lwentuba. Okay. Kisaza busenye. Ne bayitawo lwentuba. Aha. Okay. Aha, hinkwija, hunkurigira mu lwentuba. Isaza busenye. Jaja binyonyonye mu biwulidde ebimu. Naye, kizoba tegezaako. Jaja ono, alinga bwali. Talina famire. Talina kika. N'omwana omugu yali yasigazaawo yekka bw'ati yamusuulirira oba Isimaali ludda wa akyabuza Isima gyali Isima yabula ey'omu ku baana be gwe yandibadde yasigazaawo omwana omu bw'ati mwami yafa famire we gayaggwawo n'egyavudde gyeyava erwe entuha gye yatugamba talina n'omugu akola ki gw'amanyiyo wano we mulaba w'abeera we wokka w'asobola okukola ki okubeera n'omwana waali wano. Ne tusalawo tutandika okuba nga tumulabirira mpola mpola tumufuula family ya lifestyle bwatyo so bulira bintu ekyoba ofunye ngayo teweera bya tuno jajja okulabirira mu lifestyle ku 0750148816 mulushitisega ku 5 tusobaka omukadde waffe ono ye waffe wakumuguguwa tumulina kuba talina family kati mutubeerere nga munaffe tumubeereremu omukadde ono ate gy'okoma okumuwa n'emikisa abantu bano batebeetaaga bingi nnyo beetaaga kitono obulamu ne bukyuka
So tuwe bazamu inama kwa zomu ni muu Jasper tuwe baliza da Jasper worship team Canada Jaja Abantu basabide esale Basabide esala Bazu kuru wa mungiru wa funesendi Ogenda kufukamida Atos Samaka tunango imiride Toso uwe Mbaba zamu kamutu wa ziku isto kunda kwa ranga shenji Tumina tenegono ura amie na imu kama Agarukuza abana bange bano bafune emikisa mirungi nnyo bafune birungi Mungu abampeere emikisa gyonna bawangaale buli kibakola kyonna kibaddeko babe bulungi bafune emmaali bafune buli kimu kyonna olw'obuyinza bwa Katonda ab'obuntu bwa Yesu Kristo Mukama waitu amiina kale jajja ayebaase n'azukulu bange nirungi kuwe netusobola kumugulira buli kimu kimalayo olw'ensonga tuba tumanyi bwe weetaaga nitukuwe basi eyo ujja kuba ng'otuulako nga bakola ki bwogule basi ntugimwadde yegulire ebyokukozesa sampola mpola wano ebyomukyalo mubimanyi abaasobola okumanyisa jjo okugula lwaleero enkya naluli naluli bwe tutyo mubeere bulungi jajja ebaasi ayo mulimu sente zo Unga bante ni mkisa jona. Amina. Uwangari. Kari jaji. Alhamdulillah Rabbi Amina. Ok. Kari. Jaji amina kukunchi. Tuwe batiza nyomu ina. Ababa koze na fe. Mule mji osinzi dokuwa ngubi ya lifestyle. Kula chamani. Yamba mna Uganda ono. Mugusobe zubo lina. Kutambulila. Wano nyina wa mchala. Topayo. Ama nyago mnangi baku itani. Amina nakawesa. Amina nakawesa. Jaku nyongira kudobozi. Kakati. Amina nakaweza kuchara kuno kumubera obera kone jajja tubulira muko kujajja obulambu abera mu kalo tugende tofa kalo kaleke kale bambi eh jajja mtabani we yamuleta nabera onabe nabera wonga embera si ya mulembe nabera olusikala alwala kati nga bwe mumusanze nabeerawo babuweke ngobwa babufunyeyo ne bamuwaako ne namirako batafunye kaweke ebiruluza atera kubeera waati abane batera omulabirirako nga mbyokulya ebyensiiba oba yetetenkanya kati nange bwe mpitayo nga nnina akatooke nsobola okugamba nti kankole ki kano bakamutwalire kakati bwatyo bamutama abintu bino tumuleetera bannayuganda bamuweereza kituufu banne mwebala era nange mbeebazizza mbeebazizza mu butuufu era kyova owulidde nga muga munaayo oluusi obyoli bwabalengera ne mugamba beerawo akuume ebintu bye kuno kwe bali bayitirivu bayinza obunyakula ebintu byabatumuleka anti kati ate oluugi lulwo kati bwe balaba era bamanyi abamu nti kyassava akoze eki akifunde muga kufu luyiiyo tekuli ate ng'oluusi ayinza okutambulako nagendako ewa muliruwana awo nagenda wali nalekanga nkale tuyanza nnyo okubanga mutukumidde nakatwekotera omuwawaayo akukungambye nkwata ku mungalo era wabaddewo neke naye kati ndowooza kembadde njiyizzaayo muleetereko naye kati mwebale mwebale bannange ndabe ku jjajja jjajja naye abantu bano kuutira ddala eyo bikka bikka bikkira ddala ne bulangiti kino kisukaali okole ki obikka eri mu kinanka abagezigezi bajja musumbu bannange mwebale nga mwebale bannayuganda babituwa tubituusa ate munne era ne mubituusa omulala abituusa omulala yampitawo ne nga kiki kino kintu nga kya mulembe ekifaliso maama obadde olowoozo oba okutambula ebyasigala abasajja babireese teri kuvaawo ibambi bakoze bebale amiina amiina era beerera ddala ng'atagize ekinga atafunye ogirako mpola